Ne taata naye ye waba oba waba agenda okufuna okunoonya ssente ye alwayo enjala ennuma tewali kyeyalese yamala okusaba wabanne. Aa, ife ate njagala nkubulire Buddu ebyo yepankira bwereere. Ah, ate kibanga omuntu agamba nti ab'ebuddu bakulembedde nti ate abavaako pokino yabayanyoko lwaki yanoba maka muno? Eh? Lwaki nyoko yanoba maka muno? Kati taata nze manyi ekyanobya maama. Ogenda kumpa ansoba nedda. Nyoko lwaki yanoba okuva maka muno? Taata nze nagenda okuzaalibwa nasanga maama taliwo, nagenda okutegeera. Si kyenkubuuziza, lwaki nyoko yanoba? Eh? Lwaki nyoko yanoba okuva maka muno? Taata nze simanyi. Sirwe. Genda busiru nyoko. Otasala magezi ofuuka muzadde talya. Olina omuggulako emisango gy'atamanyiiko mayitire. Abaafa maama ba papa. Agalifa nendeka maama ebyange. Abaafa ba papa, abaana baba papa, na buli omu ya papa. Eno edduwa. Edduwa y'omusajja. Kulikayo taata. Atupakingidde. Kulikayo taata. Luwa. Eh? Luwa. Nze wangambye ogenze kukola. Kale. Ba. Kali wano. Tekayiika, tekayiika. Kagize bugiza. Kale. Kano katereeze. Owange! Kwantereereza bwe yabireese. Okuleeta wano obadde ojja obitereeza gye mbidde. Siri wala. Sibadde. Ekifi kiwa kinyirira. Kirabika okuwooma. Okiraba? Aye no bakigizeemu kirabika kivaamu ebifi bibi by'abantu babiri. Kiŋŋambe nga nze atakirya. Kiŋŋambe. Tekagwa, tekagwa, tekagwa. Nja kukuba. Bisobola okutuga onywako kasoda ate nno osobola n'okuwolezaako wano, osobola n'okuwolezaako mu osobola n'okuwozaamu bw'owulya soda. Owaaye muwoza bagambye ayokya sitegeera musiru gwe. Enjala ekuluma, wali olabyeko enjala ekuluma nekubya n'ekiba ejjagalo? Kati gye nnyina taliwo gy'alina. Ng'olabye. Ndabye lwakwadde ekinyambye nti waliwo ate ekiwonya enjala eyo. Naye ndaba oba abantu abamu tebajjukira bujjukira. Ojjukira eri gye twali ewa Abitex? Ojjukira? Abitex yagabula abaana. Abitex yagabula abaana n'agabula oli n'agabula oli, ate oba olaba n'ebyokunywa byaliwo bitono, ne Abitex n'agenda eri yavuga wala nnyo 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 gye yabijja n'atuleetera neffe naye tunywa nga ng'ebyokunywa just biri awo, emmere, ebifi, nnyama, bambi n'abawa buli mwana ne gwe yali teyazaala. Nange yampa, tewaliyo? Ojjukira? Yampa bambi. Owaaye. Eh? Nyoko ono engoye zonna yali ano yazitwala. Wabula tonziza mu bya maama, saaliwo, tonziza nnyo mu bya maama. Saagala ontwale wala, njagala tubeere kumpi. Kati embuuza kyembadde mbuuzaamu, soda oyo okimanyi osobola okuwaako banno ne banywako ko n'emmere, kwegamba oli ne kiba nga kigira. Taata, soda mbuno osobola okuwaako banno n'emmere ne balyako katono. Kituufu. Ndete esowaani neyiri zibetuma. Taata nga ndaba akantu kaggwawo bugwe. Ndaba kaggwawo bugwe. Taata, taata, ndaba akantu kaggwawo bugwe. Ne kasoda ngaako kano kaba kakulemye okusumulula, nze nsobola. Owaaye. Sagala kuntu byakummanyiira nnyo. Taata osobola okukola nga Abitex. Abitex yagira yawaka abaana. Anti sinza Abitex. Sinza Abitex. Anti si ku Abitex naye abantu abasigadde bonna basobola okukikola. Kale. Ate no bisikuiti awomera nnyo abaana abato nga nze. Kamulye mbutuke. Eh? Kamulye mbutuke. Taata. Kati emmere okoze otya? Enjala ebadde ennuma nnyo. Owange, tetoli mwazirongoseza. Genda olongose toyi ezo. Mala okulira kati ne musitenseni eri wano wambo onjasamira owangala osinika ebinnyo bya nnyoko. Siri kwasama bwasami ensonga gye mbadde kuba gitokitegedde nti mbadde nsaba ku mmere mpe ne ku soda. Genda osaba ani wammwe. Ogira nangosa toyi eyo mwattu. Nja kukuba.